nezino nsonga ssatu. Okusooka, of course, emikolo gy'Abasiraamu sijja kwerabira bwe nagijjangako. Nga wali abantu b'ensuubirayo. Oba omanyi ogenda kugwako Sheikh Muzaata. Omuwulirize kuba yali musomesa. Era ffenna abasinga twogera bwetu kubanga waliwo abo abaatusookawo ne batuwa confidence. Nga ffe bwe tuli ate mu kuwagala abaana abalala. Tugamba nti Allah bw'ati bwe yagera. Nze njagamba abatemu bwe batyo bwe baakola. Wano twandibadde mweno area mwe bazaala Kirumira. Yali musiraamu, yali kyali wange. Ngera buli wola bazaake oba onsubira oba onsubira wendi oba onsubira ba Edi Mutwe bazaake. Lazima Kirumira. Kwa yali agenda na mbyabufuzi. Yandibaddewo wano. Netali. Kubanga abatemu bwe batyo bwe baakola. Bamutemula. Nga balala bangi nnyo. Ate ekyennaku munnange nga mukadde waffe Sheikh Muzaata yali tali radical. Ng'olumu abeera ayogera n'agamba bannange nze mbabuulira aba NRM. Nze ndi wa NRM naye mbabuulira ekiyo ekituufu ekigirimu. Si bwe yagambanga. Naye Kirumira yali wa poliisi nga savinga abo abasajja. Naye baamunyiga. Olunaku lwa leero by all means mwandibadde mulaba sejjirinya wano. Mwandibadde mulaba nga kupeta y'emyufu. Basebo ne bannyabo. Tukuŋŋanye olwaleero nga tusabira muganda waffe naye n'abalala bangi nnyo abali mu makomera abatalina musango Bamachete Yasini mwana wa wano we Butambala Bakalanzi bali makomera tewali musango gwe bakola. Abasinga bawamba n'abawambi. Lwaki? Kubanga bawagira Kyagulanyi ate nga bava mu kitundu kimu eky'eggwanga ate nga baddiini emu bangi. Abana bagenzi batemulwa Bashiki Kirevu bamuze wali asaaza abantu base bamukubya amasasi nga alina n'empingo n'abalala bangi. So zize wano kukozesa mukisa guno bibajjukiza manyi mwe bimanyi naye mwe mwafuuka bakujukiza abantu b'e Uganda. So njagadde mbibajjukize basebo ne banyabo yeyo Uganda gye tulimu olunaku olwaleero. Ba political prisoners siba NUP bokka abawagira Kyagulanyi bokka. Newe nali nkyalina embiri z'abalaasi nga zikoma eno nga nkyasiba empale ziko nga nkyatambula bwenti nga nkyali mububuka wa malala bwentyo. Newe nali nkyali museka naye bino bituufu. Waliyo ne muganda wange banyi muto mwogerako bamuyita Jamiru aliraba ki Kyagulanyi. Abasinga mumumanyi nga Jamiru mukulu. Naye political prisoner. Naye political prisoner. Bamusiba lwa byabufuzi. Enjawulo gye tulina ku Jamiru mukulu nti ffe tulwanyisa bigambo nabikolwa ebitali mu kuyiwa musaayi oba kubagana kye tuyita non-violent fighting oba resistance. Naye nga Jamiru ne banne bo bagamba ebyo tebikola. Bano babbi, bano bayeekera, bano batuju batandika bakwata mundu tebagenda mu kalulu si be bali obokubiri oba obokusatu oba obokuna no bakwata bukwasi mundu nafuna ababanda be ne bagenda ne bawuziba amakubo kwakubiyambira esizizo basesa abantu bayingidde wano mu Buganda mu Luweero badde engoye za gavumenti y'Obote bazambadde bagenze bassa abantu bakutta abakazi bokyeza ennyumba z'abantu abantu banyiize kubanga babagambye ti bano bantu b'Obote ninga bebo bino ebigambo byenjogera Kayindo Tafire yabyogera nga bwetyo bwe twakolanga okukyayisa abantu bamu n'Obote. Okay? Naye Obote teyagobako muntu ku ttaka. Obote yakyankalana ne Ssekabaka Muteesa naye Obote teyeeca ku masiro. Obote tya-undermininga ku Buganda. Obote takwatangako omuntu n'amusindika akakanye azalawo Abaganda ne mu maaso gaabwe tya Abaganda bo bagamba kukola tonyundeka nyuma badduka misinde. Abaganda mmwe mwalwana ne muleeta bano abasajja. Ye mmwe mwafa Abaganda ekitundu kya miliyoni emitwalo 50. So kiri deliberate kibateekamu nti mmwe temulina kyemuli mukkirize mutya temutya paka bateekamu nze ni Muteesa ni Muyindi
ne bakyakwata abantu basooka busoga ne bagende bujiri bagenze mayuge bakuta abasiraamu bonna muri ba ADF buli gwe balaba ng'olina amagezi buli balaba ng'olizoninga babakaba goli wa ADF juzi bagenze Luweero ne bayola abasiraamu bonna timwe muri ba ADF ne babakwata era mwalabya amawulire ng'omwogezi w'amagye ataddewo akambe kengera ataddewo obucupa bwa minooto n'obusaanikira ataddewo n'obubugobugo agamba bino bibadde bakozesa okola bomu temwabirabye mawulire basemu ne banyabo kati bw'obanga oli musiraamu naddala mu abali Luweero bayiwawo omubiri bano abasajja ne bajja ng'ewuwo wali akacupa ka minooto akakalu ng'waliwo akabugobugo bwaliwo obusaanikira bwa cokolo okimanyi nti n'olwali wa bomu